programu netuse wenyumira mkwano kubanga ebinyuma ate bigwa byocha sibwe guli tuli mchitundu cha fecho kunanga che kisembera yo dala tuli kumwana ono gwenaleta mu nyumba yabaze na yate byakola sibyagala yate buzibu kibwemba nerete debyo nanyi bitwebuza kubamba muleta mba manyi wange taina buzibu ali sirika na yate bisere bisinga kyo subira sibwe kiba zenda mayanja bwena kusibulira okusawa zijja kuba 10 nemsanyu buzibu ki boyolekera ngoleta omuntu egoyito uwo mu nyumba yabalo ekisoka weletera point of reference. What is that? Yes. A dem and a little work at your food. Whatever Baba got to the wedding at Bow and Mutem, when I had to the wedding at Salak. Omusazi janga wasiza muganda wa mukyala we namuzimbira namaka agateredde. Ni babikola nnyo. Babikola nnyo. Bulungi nnyo alera omwana wa mukazi naye nakala amaaso nagamba tubisane. Akati bangi tebagaana. Kati abakkirizi. Ngira Robina bwagambye nti omwami ayinza n'okuba agenda safari. Gwe nakubuulira leero nti agenda nga bali yabategeeza wiiki nnamba emabega. Bano bagana muganda wo nga yamanyi. Babuuza muganda wo saayogera. Muganda wo ate gwe balina gamba. Muganda wo kusinayagala n'otwala obuvunanyizibwa bwe okusinga. Bawala bafuluma n'amugamba. Naye mwana akasati tekanyumiddeeko. Mbadde ngolodde eno n'omwami munaye n'ajamba. Nga bw'owulidde oluusi naye kale. Okay, njagala okunzika program. Singa muba mufunye obutakkaanya n'oyo omuntu gw'oweeretera obugonjoola otya nga toleese ntabuka mu kika kiri gye muva. Ekisooka,
kizibwa kutaleta kutamuka bayi gayi kusaide yafe kubanga ogenda nuso bima nyomi gonjo ngayiya ku yakufula omubi ewanga miruni gachukuru olusi no ngale mama we nyini yasala domusango echukuru wa mwana oyo neri yalinga balukali kalinga ati ali muto nesenga olenga bonateli ya kuyanda kati wo utaleta buzibu chinzo kuwe chizi neze chenga mu mchana oba chileso buzwate chilese gwe soko imidire ogambe ono nzi yaleta namuleta bulesi kamuzayo adei obo musajja nyika oba mwe wasajja bayingiza mu nsonga munayi nanyiga mwana kati ngombo kadange ngenda omwana waguni oba genda ngende bali babiri naye imidira ogambe sagala kumanyira wano wange tambulo ogendedda mu chale lye kya mutakasa anyize yes abaleza kwenye TV banya mubalese mulesa bana baba nyina mu mwapa sensonga nyinji nazadde ajalero omwana ajambulera ayikwe balera alere no wabo amusa mulese sensonga ne muganda gwe miri mujimenya nyo kakati nzira saa mukaga bwachiro njagala nsange ngatereze ekisenge bambi ne mubatuma mwebali bajja batwalira abasajja ajambula gamuntu webaala obubiri era abo ali munanga abwebakemu abalamujagamba abamola bemuleeta nti era mazimu kumizaako gabaga kisususu agayige era jagamuwa olulala ojamusanga mukono nga naye jagamuwera mutukirize obuvunanyizibwa bwammwe bw'oba oyagadde okuleeta omuntu akuyambeko leeta omuntu gw'otalinaako luganda oba wabeera wa luganda lwo muwe bino wapanga muwe ebbanga lyagenda okumala awaka omuganda bw'oba omukolerako wejiwele miaka 13 okozi wonga wako ng'otambula mbafule ba contract si byakubeera wongo mpaka ate bw'oba obadde naye era mubuulire nti wojja okoma wano ewange empale tezigendawo mini tezigendawo bw'oba ozze mu ddiiro jja weesibye leesu Nze ndowooza gwenga nnannyini muntu ono. Teweebuuza na ku muntu mulala yenna. Mugambe tulemaganye, ddeyo gye wava. Tewali discussion ndala yonna. Kati olumu ekitukola obubi bwe tuleeta abantu baffe. Kubanga muganda wange mmanyi, mukwano gwange yantegeera ennyo. N'oddira obuvunaanyizibwa bwonna lwe binatogeddeko. N'obutikko omuwala oyo. Yamanyi emmere gye munaalya, yamanyi buli kimu amaka gonna n'ogamulekera. Kakati nena agamba nega nakanze nga runninga. Era kituufu nga yaga runninga. Kakati bwakukube ettale obeera okaayanya ataani. Oba gwe kennyini gw'okyereetedde. Naye nze ndowooza bwe mubeera nga mulemaganye. Muganda wange namuleeta, mwana wa mwannyinaze namuleeta wana awaka, aleese essagaliko. Tampulira ankolako olugambo vere izi akishali bwaba mutondo tonso kamugalamize nokuba mwemboko ne mugamba ddayo obugambo obusemba ane obugambo obusemba yo ala bokeje TV abachala abantu batujja bejjako kubanga abantu baffe era tubaagala naye bw'obanga oleeta ngo oteekeddwa okuleeta omuntu awo awakaawo gwe w'ovunaanyizibwa ng'omukyala omuntu oyo sooka omulambike omugambe wana waka it is A, B, C, D, E. Omugambe bulungi nnyo tunakwatagana nti ye. Bwe tuba tetukwatagane tutawaana mugambe nti munnange bw'oba ggwe nga oyingira mukaga gwa kiro wano wakulemye. Kakati tewekkiriranya nti ndi mukyusa bwe wava obuzibu. Tetukwataganye. Tomuleeta nga tumulambise bw'oba omuleeta mulambika kubanga obeera n'ebifuga amakaago. Tegabeera bwega tunnagalaale. Naalongo. Obutakwatagana buno mbugonjola enkya nga sitabuseri mu kika gye nva obutakwatagana obulaba nga buzzeewo omuntu gwe wamwereetera era bagamba nti azaala ekibi akikola ki akiwongerera kati bw'oba nga gwe wamwereetera mutuuze bwe biba biremye mukwate tomulangira tomwambula abakazi tulina enkola eyo bw'okikwata mu ngeri ey'obusungu tomulangira gwe nakujja luddawo nakuleeta tomanyi kunaaba nakuleeta tolina kino nakuleeta tolina kiri naye muntu ajja kunyiga naawe akulangira ebinaakuswaza n'okuwegula mu maaso ga bano kyokola tomuswaza
Mweti, kwa wamujia wa senga muze wani? Wa senga. Kwa wamujia wa jaji angachari wa muze wani? Muze je wamujia. Muze je wamujia kwa nebidiba bida wa nyini vyo. Gwe muze je wakula chi? Je wamujia. Ogambo wusemba. Ogambo wusemba. Awinganda tubagala nyo. Kubanga lwe Luganda kuli mtu wa inensi buko. Yes. Tuino kumenkola gana na abo Luganda. Na ye mwobo muleta, omuntu yonga tonna muleta. Chandi badde kirungi n'osooka weebuuza ku mwami wo. Ate bw'omuleeta badde nsaba omanye nti omugugu gwe gwonna oba osazeewo okugwetikka. Naye bw'owulira ng'ensinga etendewaliddwa tokyasobola kugwetikka na kuguwanirira gutikkule oguddize nnyini gwe yagukutikka. Gwetikkule oguddize yagukutikka okusinga lwe gunaakumenya ensinga. Obadde olaba program banyebo nze kyenjizeemu mu byonna. Yetuogedde okumala wiki bbiri nga tuogera ku bantu abajja wanene ewaka si kirungi kuleeta oba omusajja yaleeta oba omukyala yaleeta kati ku saidi eyiyo gwe nnyabo kikulu nnyo era kya magezi okwetikka omusalaba gwo oba omusalaba gwa bannakawere ndowooza gw'onoosituka n'ogenda eyo gye banaakujjanjabira oba gw'onooyiga okwejjanjaba ati kakati olwo mu bye mwogedde nze nfuna ekyokuyiga nti wetikka omusalaba gwo oba gwa bannakawere oba gwa mirimu gya waka oba gwa musajja wo kubanga ebiseera ebisinga yes kubanga ebiseera ebisinga nti omuntu ono ajjawo era abaako kyakukosaamu mu ngeri emu oba endala wabula ate ekisinga obukulu kwe gamba olina okwetegereza ennyo amagezi ago mu ddiini batugamba mwoyo mutukuvu yagagaba kwe gamba olina okwetegereza ennyo ani gw'oleeta ne waba mukozi ye program banyaba ate tugenda kuba tudda n'omulamu omulala nze Namanja Priscilla omuweereza wa program eno tusisinkane ate olunaku olwa Sunday olujja.